Ori kuyuganan lifestyle. Amanya zisigawa mmuli shidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zitubira tubateredde wano ku lifestyle media. Katino no gentu sanago gego mchala zali mwategedde charity ziyasobodde okubanga ataniko kokola. Adeno mchala baby Gloria ha yagambye mu musaga mujja ziteekawo era mujja kuzimpa. Sijja kulira bwerere. Katino no omukyala amanyikiddwa nga Zari Hassan ngono yaliko mukyala wa Diamond Platinum omuyimbi asinga okuyimba mu East Africa ne mu Tanzania ate nga aleebaleeba aba Africa yonna ng'omuyimbi omukuba amaanyi. Kati nno ex-we omukyala oyo Zari Hassan yasobodde okubanga ajja mu bitundu bya Makerere Chikoni kosa ne Wandegeya. Wano yabadde alina omukyala kansala woman kansala we Wandegeya amanyikiddwa nga Sharon Kemigisha. Wano ne bagenda maaso ne babanga bagaba ebimu ku bintu era ku bintu bye bagabye ze pads. Jukira ono ye ambassador wa soft care diapers. Kati wabanga ye ambassador kitegeeza ebimu kwe basinze okugaba kwe kwabadde pads ezo. Jukira nti okuva we twayingira COVID-19 obwavu bweyongera n'abaana abawala kwe gamba obutasoma nabo ne babeere waka. Jukira omwana kasa ayingira emyaka 13 bwabanga atudde kati sofa emyaka ebiri aba myaka 15 abasanga challenges nyingi kusa n'abavubuka omusumbuwa ng'ono amugamba kino amugamba kino amugamba okusoma tekukyaliwo jangu nkuwe future jangu nkulage future. Kati mutuufu abawala bangi nnyo bagenze ne bakemebwa ne bayingira mu bikolwa ebyo eby'omukwano okukakkana nga bafuniddeyo embuto sinakindi abamu ne bagenda maaso n'okubanga bazaala. Kati omukyala ono mu butuufu ku charity ze zaakola mujjukira kuviira ddala mabega ng'akyali n'omugenzi Ivan Ssemwanga bagendanga maaso n'okukola charities mu busomero n'ewalala wangi nnyo nga bagaba ebintu kossa ne sente. Kati yasazaawo n'agamba nze kambeeko abaana benziruukirira ab'obuwala so si ab'obulenzi mbadduukirire n'ebikozesebwa mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Kale ekintu ekyo kirungi nnyo nti omuntu waavaayo n'alabika ng'akola ebintu webityo eri society ya Uganda newankubadde omukyala ono ayina obutuuze bwe South Africa era ne wano tumubalanga omunnayuganda ne Tanzania yazaalayo abaana ate n'afumbirwayoko kitegeeza ayina obutuuze bwa mirundi ng'esatu. Kiba kirungi nnyo okuba nti olonzewo Uganda gy'oba oteeka ebintu ebyo byonna byonna. Kale weebale nnyo weebalire ddala. Kati mwana muwala omuto ayimba ng'ennyonza era ng'amaze ebbanga ddene nnyo ng'ali mu matu g'abantu naye nga mubala emyaka mugamba guno gumu guyise, ebiri giyise, esatu giyise. Yabayimbira ennyimba nnyingi nnyo okuli Happy Holiday. Kati olwo ne lukuba n'abeerako awo n'akuba ku bulango bwa Movit era ne kati akyabukuba. Mukoledde nnyo olw'ensonga nti yapataninga nayo ng'omwana omuto era najja ng'akula ng'agikubira obulango bungi nnyo. Kati wetwogerera olunaku olwaleero nga womanyi nti omuntu akula kuba omwana ono yazaalibwa ng'Okitoba 28 12 mugumu era wetwogerera agenda kubanga aweza emyaka 20 wetu. Naye mujjukire nti omwana ono okuvira ddala ku ntandikwa atambulira mu mikisa atambulira mu bisima. Kati tujja muyita nnyo mwana kati omuwala ono kuba kati agenda akula ayingira emyaka 2 kubanga agenda kubanga ajiweza. Kati era nga y'omu ku bannyini ekya Heart Charity Ministry nga kino eno gye buvuddeko ennaku z'omwezi nga May ndowooza yali 2020 basobola okubanga mattu omwana ono yeewangulira emmotoka bamuwa emmotoka era n'avaayo n'apostinga
Nalaga nti mbutufu nze mfunye motoka water you. Kati chiche munja gaze ekirala nga nine motoka yange. Kitegeeza ati nno gwali mukisa. Kati kuruno alaba birthday yetuuka. Temuva gye muli. Ati namwe abawagizi mugamba mwana gotuze tu following banga dene. Kitegeeza kati alina okubanga alinayo boyfriend. Alina okubayo nga alinayo omuntu amwogereza. Chukira. Omukyala ono ye muwala wa Pastor Ssenyonjo. Simanyo ba Pastor Ssenyonjo mumanyi kosa ne mama bamanyikiddwa nga Betty Nakibuuka. Nonno bamukuza ne talent. Mutuufu yatandikira ddala okuyimba. Eyo nga muto nnyo oyinza okumbuuza myaka emeka. Myaka ebiri. Ng'omwana ali mu kuyimba ayimba ayimbira ddala. Kati nonno wano yasobodde okulaga nti mutuufu naye. Kati muntu mukuru era kati mwenna mwenna abaswama ene namba jengendo basomera temujikozesa okufuna ebirala oba okumubuza ebirala mujikozese olwekyo kiyabasabye mujikozese yagambye it's my birthday month your birthday is on the 28th mwezi gwange gwa mazalibwa birthday eyaddala eriyonga 28 October so I will welcome cash, mobile money, gifts, plots of land, vacations, cause your girl is grown now. Owedde byagala okwaniriza. Ajja kwaniriza sente, ayanirize mobile money, ebirabo, n'ebyapa by'amataka, oba amapoloti. Yes. Vacations jana umulira kubanga muwala wamwe obo muwala gomadde omanyi kati akuze okay nagamba nti now I'm serious wanokulaga nti nno ali serious yabatereddeyo eye namba esembyayo nkaga monana kitegeeza nti eye namba gwe wenna ali eyo si yakuyitako kusaba namba na kusaba birala wabula kuyitako ndowooza ngo sindikako akasente aka mobile money kyemmanyeera mujja musindikira nga 28 kubanga abaddewo ng'ayimba nga mwana muto ate alina bafanizi be bangi nnyo anaasobola ajja teekako ataasobole kati nonno kati mweyembeera gw'omuntu yena yenayina ali eyo otegeera muki jjukira omwaka oguwedde yavaayo n'asaba mama we amanyikiddwa nga Betty Nakibuuka namugamba mama I need space netaga space eno makubadde nti bangi nnyo muze musibako abasajja ab'enjawulo waliwo abaali bamusibako Levickson nga baga Levickson ayinza okuba n'oyo omwana balina kye bali okay omwana myaka 18 abaakuze naye kati ono waali agenda kuweza emyaka 2 kati mbutuufu gwe wenna waweereddwa omukisa okusindika ssente soso okuddamu ebyo ebyo ebitategeerekeka notaniko mukwe nomugamba nze njagala kusindikira emitoje 10 naye nfunira muwa njagala kusindikira kakadde kange naye nkajjayo ntya njagala kusindikira ekyapa kyettaka naye onakkiriza okunfumbira nedda tayagayaga kunoonya sente just nga ona wishing omuntu birthday nogamba why kamwebaze era kansiime mbeeko kyomuwa tomanya ebyakatonda tomanya mu future eyo kiyinza okubaako n'engeri gye kiyinza okwekolamu n'omusisinkana nemubaako bamutandika n'omujjukiza tojja mujjukiza nga wamusindikira omutwalo gumu ntojjukira luli eri tinakusindikira omutwalo gumu nedda mujjukize ku bintu ebitegeerekeka munnange yenze gayi eyakusindikira obukadde 2 obujjukira era n'oba omusindikidde obukadde 2 nkubuulira ebigambo bino eno ajja kkunoonya asobole okubanga akwebaza okifuna bulungi kati abasajja mwenna abali eyo mutunulira omwana ono ng'omwana omulungi omanyimu mu kuswama mukwata kisooka musobola okubala omuntu emyaka okuvya ddala ku 4 n'osanga omusajja omukulu ng'ali ku mulirwana atunira kaana ka myaka 4 n'akabala n'agamba kati akawezezza 5-6 kagera tandika 17 ng'afuuyirira kagalagamba kakoona ddyo 18 mbeeko kye njogera ng'akuze ali mu myaka 3+ naye nga bulijjo abala mwana oyo kati nonno naye mubaddengawo nga mumulaba ng'ayimba mpola nga kibebi kati saawa zino eno akulidde ddala yatuuse n'okuteekayo ennamba ey'essimu ng'agamba alina ky'alina aleete alina ky'alina ampe naye kulabula
enama mujikoze sebitufu temujikoze sa kwagala kubako byamuyumpuleriza kati waneno wetu hebuza obaka tani boyfriend uwo mucyaro ono kamwite mucyara obo umwana ono tene no mwamanyi neche manyi era jja kujja mudda mu future sawa zinaweza okuba inawo mikwano ne boyfriend oza katumulindo obaku graduation obaku chi tusobola okubanga tumumanya tumanye yona abaddewo kiberenga kiri maridadi sana omanyi mubera mu mucyaro omuntu kwafuna abana bagamba yo yasaze ho kumwe tudisiza ko bomu obo kwe tudisiza ko bomu bwe batyo ne bo ofuna omwana ono mu bitufu ebyo kwe tudisiza ko bomu bisa ku bali ne bagamba bannange yo ye yagudde mbintu se bintu ntibagenda kuteka mu sente wabula okuba n'omwana weddini kuba familia yawe ndoza mujimanyi tata musumba mama musumba wogatako n'empisa fenga ze tumanyi ne senta alina tosobola lina n'abagagga ate n'obeera mwavu kati nawe ali eyo gwewe nawe nangolowooza nti oyina ky'oyinza okufuna teri musabe Katonda nenge namba njibawadde ey'okuteekako akasente omwana oyo musobole omwagaliza amazaalibwa amalungi okay. Happy birthday baby Gloria. Webale kukula munange. Kirungi nnyo obanga ogenda weze emyaka 20 ekyo kirungi oyingidde second floor. Oyingidde second floor. Naye tukusabira buwangazi na mikisa mu byonna byoteekateeka okukola. Kale nzisegawa mulishide.